kanywa kanywa ko munywira ngara ibumanye mbera buri muntu iraba ko nikakozisa ubudde bwo mbisera bibyedde polisi ye wankuru ko kole chikwe kwetumwe kwatida abantu 15 bagayiwo okutuna nokunyenjeka chivude kubato zo kulinya polisi ngabaga amant elemedo kendezo biwa mateke wankuru ko Bana kuba kwatiddwa babadde bakyala nga kubadde kuno omukadde ssaako omuvubuka agamba nti muyimbi nga ye kokodi Sigenda kudda mu nju omanyi emyaka 10 kati bakutwala eruzi enenjaga eno bulamu bwo bwona omanyi ebyange bulamu bwo bwona Mbaneleza mungi dijo ya gala joni nane bali mtini Bula mubo buo na Mbaneleza Mwari mkomera Nitu ya gala Bano basangibwa n'enjaga y'ebikoola ey'obusigo obutina emisoko tongeneyo na poliisi bw'egipimye ebadde zituwa kira 21. Omu ku bakwatidde nanfuka DJ Yefuda alinyiddwako emmandwa n'agezaako okumatiza poliisi ng'ebwe atatunda njaga wabula bagwa balisa yogera gyali nti yagitunda. Namfuka abadde akyali mu kwewozaako omuvubuka gw'omukutte naye ne yeefuula azirikidde mu kaduukulu era n'abasirikale ba poliisi be bamusitudde ne bamugalamisa emabega w'emmeeza gye babadde batudde. Era tolinywera mutubadde nga tuyomba mu ngeri gyali ow'empaka ngamba yugo nvumira Atwala polisi katwesimi Damian ategeza Bukedde TV nti ebikokoto bino byakugenda maaso okulanga bakendeza obumi bw'amateeka mu kitundu ekyo. Some are distributors, others are consumers. For the consumers, we shall of course bring up a file and we shall take them to court. Ate polisi mkatali kiwa chiseke wanyezo msaji atebe disipokuwa mfere. Awasubuzi kwa riba utula. O msaji ya polisi kweta sisa chusa chusa manya. Ngurumi ya itatuo mtaganda atulala. Agasi mtaganda. Kigali wa Ntaganda yalumye omusubuzi w'ebyuma by'emmotoka ebikadde ngaga wala Beka n'amusubiza okumusingira ekyapa ekibadde kikingirire ayina gw'agambye mbu amuletedde ekyapa ye amuwe ssente naye atasindisa ekyapa muntu mulala atyobeera ku masimu nga bagenda bagiragira abantu 25 kibadde kigenda mu ssente Ntaganda atwalira ku polisi ya CPS ng'akulira polisi wa Kiseka Muhumuza Patrick bw'annyonnyola Akubanga ne nawali wabade mu kalumu singa sayimiride ku mulyango babade bagara kuingira mu nekifuba tebamujemo by force Mutebi Sulaiman ne sibwa to Mathias bakusa ki degree ino ku Rabukedde TV.